Tulisema mukumala kubana fabarunja watu labar chagana masana program ya feno enkola gana ne Sheikh Abubakar Yusuf Musoke nga enkola gano rwalero mulama gutusimba kesira ndi Allah teka ku dunia kuno wakati onayote ya kunsi kuno nebuli omu aina enzikiriza ne enzikizo kubera tukitegeza anti ate tuina kubera nga tetukwatagana tetukolagana bibera untusigalanga tuina obumu obu enkola gana nnungi sijui bado zimba seka kye chemba dingamba naam akati chemba dingamba chenyongereza ko na kugenda ching ali mwasirinya yo otaba katonda taba katonda na ye yatuma bannabbi bangi tiza a long chain aba ngabajja bagira ki bajja bagenda basikira bannabbi dingo dwa kiti yaletu mu nabbi omu obola kiti ya gamanti asindise 10 oba 10 ameka ngabine muntu ayine chintu kyabera mu baberewe miyaka jawe paka ngabakola muri mugwe ngabakola muri mugwe gwate twagala experience ngati experience ine miyaka we miyaka omusavu ye mulunyi singa solo kuba ni experience ye miyaka atanu yawe yayononeka abantu abategedde avuka kamba kwate bwenti ne katonda lwaki ekyo kikola bwatyo naletanga naletanga aleta ale oba aina byali byaba ngati yabiraba byala bolufanyola ngati gendo na kino kirongo se oli Therefore, that is the system. Jayagala ebintu bitambulirimu. Ona agenda oliyagwo nomula nomulala. Namateeka olusinga bwajjanga agakyusaamu. Okusinza kumbeera. Okusinzira kumbeera ebeereriwo mu kiseera ekyo. Akati Allah subhanahu wa ta'ala atu usako okuba nti atusako okuba tuvunaanyizibwa kusinziira ku magezi getugira ki getulina naye ekikulu kyenjagala okugamba kyekiri kyetwali twogerako nti eddiini zonna yagira ki yeyazireeta naye akugamba bugambi nti wabula zonna zisobola okuba nga ngoye naye nga bw'ogenda okugula essuuti emu yegula emitwalo asatu n'eyekkumi gyeri newaba n'eyemiliyoni eba n'eyebbiri omuntu alina amagezi waaliguza eruwa ddala nga n'essente ogenze nazo waliwo emiliyoni ebbiri waliyo eyemu n'emitwalo ekkumi ng'osente zo badde ozirina emiliyoni ebbiri wagenze kugula ng'oyagana kuwooma ngaye kyona kyonoka kikusubye kubanga oguze suuti ate bakaddobiri lwaki mbanjirekayo gy'olina okutwala nyume kaakati n'omuntu bakugandi bw'ogenda okuwasa omukazi yenna osobola omuwasa yenna naye baga nti nga bw'oyagala okuzimba amaka tunuulira qualities zino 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 singa omukazi zimubeeramu oba omusajja ne zimubeeramu n'omukyala gw'asobola okufumbirwa naye nga bonna baali badde baki bakyala kubanga bajja basobola okuzaala naye olw'ensonga eno neeri kati nakino bino nooga nti kaakati ennyumba omuntu bw'azimba akasiisira ke n'assaamu oluggi lwa kikaabugo ye abeeramu yeebaka era naaga nti maka gange akyama n'oluwanga afuuwa kyekyo bwamalimu abalimu nakonkonabaemugulyo ennyumba ezo ku kyalo era bazisengeka nti eyagundi newankubadde nga tebajja bagamba bonna genda kuwangalira wani ayina ennungi enyo n'olwekyo aba yeesiimye ennyo aba asobodde okuzimba ennyumba esinga obulungi kaakati mu bino ebyensi byetwogereramu bakugamba amerika erina sisitimu yenfuga ne china erina eyayo n'abalala n'abalala buli naffe ntuyina eyaffe naye kaakati enfuga ezo ne bagamba nti owange nti enfuga eya Scandinavian countries eyina distribution y'obugagga oba bukuŋŋaanyewo esinga obulungi n'amerika bagiwangula si ye father of democracy engabanyo egirema kyobola bakaayana nti gundi ni number nss what kaadi y'obulamu yabakayanya nnyo olinaga ntujongeremu abantu bona bafuna olaga oyala kwononansi weriwamala yali ayonona capitalism kubanga capitalism kitegeeza abalala kusafaringa abalala babere ngaali bulungi abatono babere bulungi bangi kusafaringa ngaabatono beeyagala naye ate
bana basafari inga tibasafari inga ti batambule inga bako zenga abali mubusibe inga abali bivatugamba baholo kustijibali eh. Obakumira wu ngali mumbere ilia wu bali ya banywa bafuna obujanje bwajamu bali bulungi naye nga bakolerera gwe songa eri mukuze ebintu bonna bakola ate bali abasikana byange bebasinga okusoloza emisolo emingi mu nsi yonna naye when it comes okuzuza ino mu bantu era jidda kiyitirivu kakati na bino bituogeramu bino abantu bibatunulira ebyo kati ne dini ngezo zonna zibaawo nga bwe zonna ziba rigimu ebifaananyi ne famili zonna zibaawo abali obutula abajjanjabisa obululuuza nessere n'abagenda mu ddwaliro kyovula bwa newaffe n'abalala bagenda e Germany bagenze kubajjanjaba so nga gwe ofiira wano ne kliniki okulema okutuukamu kliniki otuuka kubanga otuuka mu ye Mulago naye walowozi nezaamannya agogere amanene agazibere kolo ago ezibere nakasebo Buganda Road Side ndiyitawa okugiri nyamu si kyangu nituyina kukeza jukanda bwati bwe yakolaki ensi eno ensi eno bwe yagikola kubanga okutuuka okubeera mu kliniki mu malwaliro ago muvuganya kati mu kuvuganya eno abamu ne balemererwa abala ne bagenda ne bagwa wansi ne batatuuka waggulu wali kliniki ezo abatuuseyo ne batuukayo abala tuuseyo ne basigala nga bagize eki nga waliyo ne bakaaba nga baguddeyo naye fena tulina okumanya nti ki wetuli era kyovola abakugamba gwe eyeetisse omugugu gw'abanno nga gwawamu gwetikke bulungi waliyo abajjawaayo nga gwo basuddeyo olw'enkola yembi nga essente zaali guza emigwa egibasikayo ate gw'ozikola mu birala kati bwe bagwayo ne basigala mu bunnya nekisigala kuba nti nkuba za mbogo zijja yokka mu bunnya akati kataba gandi nkuba za mbogo zijja yokka mu bunnya ezitali mbogo ziba zifiiriddeyo zikafiiramu enkuba zina zijjawo nga gwe wakkiriza nti bino byonna kubanga tusobola tukkiriza nti ekyalo ffe ffenna kyaffe bwe kiba nga ekyalo kye ffenna kyaffe tulina okuganyulwa amakubo enzizi byonna biba byaffe nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam ndi abantu shurakaabu mu fitalaata enkola ya nabbi yaliwo nanokwesaga nakati nga kikola abantu ebintu bisatu bonna byabwe bagatira you can't claim monopoly ku byo nga omuliro amazzi n'ettale gye balundira ensolo byabantu bonna okujjako ennaku zino gwe buuza abalunzi bannaffe bwemuyogerangaokubisolinaogenda mu ttale omukyalo yedde oluzi bakuvunana butajja kulugogola naye twali agaana kusenaku buli omu asene omuliro ogende wa muliraanwawo ne bwaba taliiwo tikwerayiza kugamba nti bannampombuli ng'oggyeyo omuliro okwata bukwasi mumasiga ngaogera ki bintu bisatu ebyo bisatu muliro mazzi n'ettale ekyo nabbi asetinga presidensi n'agga nti waliwo ebintu ebibeera ebya public nga fenna mwenna muyonyumiriza mu byammwe nga fenna byaffe wamu era ekitegeeza nti nebo bayagala agenda claiminga bintu ebyo twasobola kukola omu okuŋŋanya bannonoga bannange bano abantu nga batwalako bino tukoze tutya nga mujja concessionale kikkirizibwa kyakutegeeza mafumu muli mukhalafa mu ekyo abantu bayinza okusiikuuka emmeeme singa okola contrary to what is known customary okikola bwe muti ate gwe noyita bibyo bakusiikuukako kati ekiba kiddirira olina kubakunya banyiga kubanyiga obwasi butabanyiga ne bakuyita mu nkwawa ne bagenda byali bibaddewo kanti bali gindi nga bali gindi wefun byatuuka baagala kudda beddiza ebyabo kati ate kiba kibi nnyo bw'ogenda okwogera nabo oba oyogera nga gwe munafu olaba maduro n'omulala gwesimanyi rinnya banavenezuela abavenezuela kakati bigira biti gye binaamalira sibijja kuba birungi kyovaola ba wa amuruhum shura abantu batuule nga bagire ki boogere kakati bwe kiba nti wa amuruhum shura biri bye mbadde njogera byonna byonna abantu abanaawangaala obulungi obwedda njogera ku ddiini zino eddiini zibaawo katonda zonna ye yazireeta naye ate mmwe zibalwanya mutya ne mutaliira wamu anti gwoluzumbamu okulumangana onaaso jjo oli kinyini kyeŋŋamba
Kiva kuki. Tubasi tukozeseza bulungi. Bongo. Katonda bwe yatuwa. Gwe soko chekinge edini yani. Buli akire mingati ali mu dini akolerera ani. Katonda. Bwoba okolera Katonda bwabanga ali kusaidi olwaki edini eyo yokasi yeriwo. Bwebanga eyo yokasi yeriwo manyati n'abalala we bali. Co-existence eno kubeera. Tuyina okukiza nti tulina okutambulira wamu. Fena tubeerawo. Fena tugira ki? Tubeerawo. Tubeerawo. Okujja kungo ogenze mu nsi nga abalala bafuuse 9 ku 10 awogira ki? Awogira nti aa eno kino kyaffe. Aha. Era ensonga yini ky'ova olaba. Ekyo kyeggamba y'ensonga kuyinza okusindiza abantu ne basinga ku bannaabwe. Ky'ova olaba mu nsi ezimu abantu bakendeeza ennamba ya bannaabwe. Bagenda kendeeza mpola? Anti emmere ku muwumbo babaweeku kati babaweekera wakati gye babaweekeddeko mwe bamala. Ffe ky'ogamba nti muli 15. Nti abali mukaaga. Ne mufuna emmere y'abantu mukaaga. Ate ndo wemba mujifunye. Nakyo kirungi. Ne wayinza okubaawo n'okutagifuna. Ne mufuna y'abasatu. Ate ekyo. Oba n'emmere gye babawadde. Ekyo si nsonga. Katonda yakutonda ku nsi. Ibrahimu alayhi salatu wassalamu. Bwe yali anoonya. So yali tanoonya. Wabula yayagala kulaba. Kulizoninga bamagezi amatono yeti yanonya yali amanjia yakka wansi kuba amagezi amatono yeisanga bonga bendowoza yawe nalaga nti munyenye naga nti munyenye vao naga amanti omwezi yagenda kuba kana kugubulawo naga amanjuba atende ngalabe kitangala ngegude yegenze naga nti ebyo nati muri Katonda naga ndi inni dhahibu ila rabbi ina usaidi zengeze kunonya ngizize kusaidi ya kunonya mukama omulabirizi wange byo tukuli kinda bilira tukuli akati bwendu bwendi yandisa yanywesa bwendwara era yagira ki yanjanja yanzija yamponya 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 akati agoge magazi go buntu againo kozesewa okola okulizo ninga buli kimunga bwe kina okubera Okitegedde? Okulizo ninga nga bonna kiwe kira okutambula. Kati ffe kiraga waliwo aya emu walukana ekintu kyali adisikasinga n'abantu. Naga nti ulaika kal an'am. Abantu abo balinga bisolo. Kubanga tebakozesa bulungi magezi gaabwe. Naga nti balhum adhallu sabila but not by lesser than what? The animals. Kubanga animals atizo tizikola ebyo. Kugamba te bo bakakanye nnyo kandi kyendetidde aye yo fa abantu tuyina otukale twesizanga ebisolo nga neyisa yaffe si nnungi nga si ya buntu ku lwokubanga bwobanga kubanga omuntu ekimusukkulumya ku bisolo ebirala ku bibulude bitonde ebirala byonna kiki ndowooza magezi bwongo obwo ku lwokubanga ensolo ezo z'omu ttale mpuzza akagabi kwezo ogaati okasobola ate tibuyinza kujja bonna n'onyumirirawo kakola kadi ngabuze munanga munabuga ndi bukambwa ni ka natabusa kweko bana yona tuyikiriza lwa chatu katumulumbe tabuwe echo ne mpologoma sichangu okuganti ekutulenzi jezi zirumbe zitegera zimanya ndi kati omuntu asembe omuntu lwasembera wezibera ngazo zigira ki kazeyongera yo zimumanyi zimte wa magezi ainzo zikolera kodiyo aha kati amagezi ago tigali mu kuyiga bisolo byokka amagezi ago tigali mu kuzimba nyumba kyokka amagezi ago tigali mu kola ngwega bange dabaso kanga kwambala mbugo na maliba nira bakasati akalungi era muntu yagayi akayiya muntu yayiya nati kamukona kamukona wa koma agenda bugenze mu kasera agenda alitachipia kenya kenumiriza chichi atefa anna yufakuna ateba ugukabatia nibera biro kozesa magezi tuuguka tujya ntuva kozesa magezi utwali tikini Katonda fenaye tutonda na atuwe dini ezenja uro na atuwa amawanga agenja uro na atuwa langi eyenja uro fi ayi suratin masha rakabaka buli mtu yamtondira kuchifana nyikike kwanja uro ebyo byonna byonna nga situlina bintu bifaanagana bwe bityo lwaki situmanya nti yayagala tubeere bwe tutyo bwe kiba ng'okiraba nti Habibu n'abo bakaye tebafaanagana so nno bonna baddugavu kibampi nnyo bawanvu nnyo bali awo bawanvu ddala akati ekifaananyi bina ebyo bye yaleeta naye n'enjawulo egira ki ebaawo neerabika lwaki situkimanya nti ng'abantu Katonda tumutendereza w'amaanyi wa busobozi buli kimu yakisalawo lwaki tugamba nti n'eddiini nzikiriza yagira ki
yazeeta yazeeta nazisalawo kati gwe nobe kyogola banabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabali banyele bagamba yabagandi abangi kulya ayuha alkafir bagandi banange mwe abatakwala gana nange muzikiriza La abudu. La abudu ma ta abudu. Nanze sisi nza mwibu jilachi. Musinza. Wala antum abiduna ma abudu. Namu ti musinza bie nsinza. Wala ana abidun ma abatu. Adati mwerimba. Ndi nyinzo kusese tukane jane nsina bie musinza. Lakum dinu kum. Wali ya dinu. Kuli mtu wabele kuchi. Kuli dini ye. Kuli mwasi gale kuchi. Olibali ya baganti. I'malu wala makanatikum. Mukolele ku nkola ya munafiri ku nkola ya firugira ki tutambula tutambula fenne kirungi ku dini zaffe tulugamba nti enkya tugenda buli mwatambula ku yeye buli tugenda enkya tugenda buli muntu aina kya aina akitukira tugenda kubalibwa tujja kwanja ye byaffe buli mwatu alo mugwe ani yakugamba nti oyanja wa munno ayanji wali yao yali nicho tugenda kubyanja eri jali kati nze nga nsula nkukunadde ndi habibu tagamba ngabwe ngamba Ewe vya njogera, njogede nga tuli ku inter, inter conflict. Na yate chitina chisa nga chiri intra. Nga dala cha munda. Cha munda. Dala. No sanga tipo naba anda wa mkasa na iba jila chi. Bani ningana. Bani ningana. Na inga ruwachi. Tuko seza vyo obongo. Obongo. Tutu koze seza. Ate, chigano kufu koze seza. Kubanti integer, we don't apply to me in 200 year 2 Kubanga wotaji kuzisa, osigala olimu banga. Olukusalam TV program, joliko program mkola gana, mungu ya flatora kukwela nga. Tukumuza mkatono, tuchakwela nga tukumao, tovao.